habari kwe kuumira kumukutu ogwa Uganda Life Service mzese gavamurishi. Kati omuyimbi sa mafias walukaga onyavayo naya siichama. Agama ti agendo kola deni inga abana mye awasimu obungi sibabe. So, ekintu kineno kyongedde okuzuukusa abantu obwongo kuvedda nedda kati okwesiga mu bantu. Tonu muntu abeera n'omukyala balina abaana bataano ayinako babiri. Can you imagine? Nga balinako babiri oshegeera. So abasajja kati bweyongedde okwekengera ensonga ezifaananako bwe zityo nabo ne babaako pulaani endala gye basala. Kati Mathias Walukagga yalinga akaaba akaaba gakumba kweche ekyamutuukako n'ebirala yafulumya akawo n'akayimba era ngakakwatagana ku story eyo gye yali akola ki gye yali ayimbako. Kati mu mbeera eyo emu David Lutalo naye ayina ensonga ze era ayina ekiramo ky'akoze n'agamba nze ebyo bye nalaba eri we bituukanga ewange abo mubakwate mubasibe mubagobe seetaaga kumanya. Obadde okimanyi nti Lutalo baali baagala kumusiba omwana gweyenkana naye obukulu nga bamugamba oli ye kitaawe naye nga kitaawe yenkana n'omwana okyabulungi nnyo. So ensonga ze era ye ekiraamo kye akyogedde mulamu ensonga zino eno azoogedde bw'ati. Ensonga za Lutalo muziwulidde. Aina sofa abaana tebasuka bameka basatu. Ono yayawukana ne mukyala waabwe emabegako era nga betwogerera ndowooza ali kubanoonya talina mukyala wa nkalakkalira ali awo bw'atyo mu bbanga musajja wattu. Kale ne weewuunya muntu nga Lutalo abakyala abamu gwe beetaaga gwe baagala gw'owulira nti bafa taliiko agamba naye n'osanga munnange omusajja taina chaina unako afuna kasamu mtu walunga gamba ina wachana basatu wabana. Uchiwila. So, ebintu bwebityo yensonga za zitadde kudala dala. Era, ekyasobodde okubanga ayogera kwa babalozo okumusiba abaana. Kati obanga oli eyo ng'olina omwana wa Lutalo. Ng'okimanyi nti nno kwa babasatu tamubala oba tamumanyi. Wali badde ovaayo nga bukyali n'omutuukire n'omugaba mukama wange. Ate obwange omweganyi. Owange tomumanyi okiwulira bulungi tagambye abakyala be yali ayagaddeko oba abaliwo kati abasuubira omumuzaalira wabula abo abaana bamanyi abali official kati bw'oba oteebereza naawe ali olubuto lwe nga gy'oli takutaddeemu ayogedde ku kyakaakati mukitegedde. Yebya Lutalo nze sigawa mulishiti.